Mugamba mutya abali ku channel ya eyitibwa Kyaiti YouTube channel ya follow nyiga tunuulira eddagala eryo liyitibwa kasenyaku. Oyo yayitibwa kasenyaku oyo atera kubeera ku buti obumpimpi obwo kugeza ng'obw'emicungwa, akakomera, mujaaja, rosemary, obutititi obubeera obumpimpi ate nga bulina obukoola butono. Ebiseera ebisinga kasenyaku oyo abeerako nnyo. Kasenyaku kiba ekiwuka ekyo nno mwattu bye bimu bivaamu ng'ebiwojjolo. Ejjukira ebiwojjolo ebyo ebisinga bifuukamu ebisaanyi, ebisinga si byonna naye ebisinga bifuukamu ebisaanyi. Kati nako kennyini kakasenyaku kabeera kasaanyi. Eddagala eryo kkulu nnyo, lituyamba mu bintu eby'enjawulo. Kyenjagadde okubeera nga nkubuulira olwaleero, osobola okukakozesa ng'obadde okola, tugeze ogenda kukola ku nsaano ey'enjawulo, ng'ensaano eyo ogenda gimikisinga mu kizigo oba mu kazigo, obeere nga buli ku makya nga buli w'ogenda ku mulimo weesiiga akazigo ako nga kwegamba k'okozesa, naye ng'otaddemu ensaano ey'enjawulo. Erimu eddagala eryo ery'enjawulo erikuyamba okufuna emikisa egy'okufuna ssente, emikisa egy'okufuna bakasitoma. Eddagala ly'oba oteeseteese ne kasenyaku oyo osobola omuteekamu bulungi nnyo, naye ofuba okulaba nga kasenyaku gw'ofunye nga munda akasaanyi mwekali oba akawuka nga mwekali. Kalina okuba nga mwekali ye kasenyaku oyo ajja okuba omutuufu okukolera eddagala. Kati bw'obeera okafunye bulungi ojjako obuti bubiri. Obuti obwo n'obumenyaamenya n'obwanika bulungi ne bukala. Bwe bukala obusekulira wamu n'eddagala liri eddala ly'oba oteeseteese, eddagala ery'enjawulo ery'emikisa. Bw'omala obisekula n'okolamu ensaano bulungi, ensaano gy'osekudde mu buti obwo bwe nkugambye, ogigatta mu nsaano eno ey'eddagala eddala ly'oba oteeseteese. Bw'omala ogimikisinga bulungi ate era gimikisinge mu kazigo k'obeera ofunye, k'obeera oteeseteese. Bw'omala okumikisinga mu kazigo ako, osobola okukeera buli ku makya n'obeera nga weesiiga akazigo ako ng'ogenda ku mulimo, onoonya mulimo, ng'olinako gy'olaga. Osobola okubeera nga weesiiga akazigo ako k'ogasseemu eddagala ery'enjawulo ate era n'ogattamu n'obuti bwa kasenyaku. Era bw'oba oyogera osobola okwogera nga weesiiga mpolampola. Kasenyaku osobola omwogerako n'eddagala eddala ly'otaddemu nalyo n'olyogerako. Okugeza oyinza okugamba nti ono kafuga nkande, njagala neefuge emikisa gyange egy'okufuna ekyo kye neetaaga. Ono kafuga nkande, njagala neefuge emikisa gyange egy'okufuna ssente, egy'okufuna emirimu, nga kafuga nkande bwe yeefuga ensiko. Ono kasenyaku nga bw'asenyeeku, nange njagala nsennyere emikisa gy'okufuna ekyo ekirungi kye neetaaga. Njagala nsennyere emikisa egy'okufuna ssente, njagala nsennyere emikisa egy'okufuna omulimo gwe neetaaga. Bw'otyo osobola okubeera ng'oyogera bw'otyo. Bw'onyiikirira akazigo ako n'obeera ng'okeesiiga buli kanaku, ekyamazima obeera ojja kufuna bakasitoma, abeera bajja kulaba mu bonna, bajja kulengera. Yenna muli oli gwe bootaddemu, oli ajja kuyimirira eri abalengere mwenna alondemu ggwe nti jangu onkolera omulimu guno. Osobola okukola akazigo n'obeera ng'okeesiiga buli ku makya ng'ogenda ku mulimo gwo. Tutunuulidde kasenyaku oyo gwe njagadde okubeera nga mbalaga. Kozesa kasenyaku ng'akawuka mwekali nga bwe nkugambye. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.